Cleveland Hill Day and Boarding Primary School. Erisangibwe chebando tsalo salo kubukoto roundabout. Kilomita bili okuva Kalerwe ku Northern Bypass ngagende ekisasi. Lye somere liri ku mutindo gw'ensi yonna. Omwana omajja okusomera afuuka ekyo kyennyini ensi kye yeetaaga. Balina abasomesa abakugu. Ebibiina byabwe bigazi. Balina library. Omwana mwasobola okusomera obulungi. Abaana babaliisa bulungi. Embeera y'essomero esobozesa omwana wo okuyiga nga tataataaganyizibwa. Anti wakakkamu. Gattako n'ebisale byabwe. Ebyenseko obuseko. Leeta omwana w'abangulwe okuva mu Cleveland Hill Day and Boarding Primary School. Okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso okuva ku Monday paka Saturday saawa 7 ez'okumakya paka saawa 10 ez'olweggulo. Bakubire ku ssimu 0774-950-2777 oba 0705-862-2662. Cleveland Hill Day and Boarding Primary School. The Lord is my shepherd.